interview yangi. Njagala kwetondera abawagizi bange bonna. Mpozi nga tonetondo no muwaru. Daddy. Chichi. Okimanyi ndotandise okumerenza. Nkimanyi sebo badde oteesa otya. Ekivira ku ky'omuntu okumerenza. Naye manyi tekivira ku bukulu. Naye tatapita akusinga obukulu. Kyokka ye tayinanvi. Kivira ku bugwagwa n'obusirusiru bw'abaana be tuzaala. Gy'okoma okusiruwala nange gye nkoma okumera envi. Era singa obadde okimanyi. Wandizzeemu ku magezi. Kati otikka ki ebinnyo? Anti ntegedde ensonga lwaki omutwe gwa jjajja gwonna gwajula envi. You're a bad man.